Red Zone TV nga bulijjo bali kubanga okyatambula naffe naddala gwe ya subscribinga atandaba kubanga subscribinga sijjako wakujjukiza nti kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko subscribinga ku channel yaffe ne ya Red Zone TV kwata ku kadeka notification obeere nga naawe obeera omu ku abo abanasooka nga okumanya Red Zone TV ng'etaddeyo ensonga yonna kakati ku budde buno bwennyini ku makya g'olunaku olwaleero eddakiika ntono nnyo ezaakayitawo essaawa eno ennyini w'owulirira bino gwali ku Red Zone TV naddala nga wa subscribinga njagala okutegeeza ngenda kuwa wano akatambi okalabe bulungi nnyo embeera nga bwetambudde ekizimbe ekirala kikutte omuliro mujjukire emabega kaawo banga siddene nnyo nakuleetera amawulire wano ekizimbe wakati mu Kampala ekyakwata omuliro ate ne kibanga bambi kyayonona emmali y'abantu kyatataganya abasuubuzi mu kibuga Kampala kati no bibadde mbaale ekizimbe ekirala kikutte omuliro ngenda kuwa ebikikwatako naye nga sinaba kubanga nkuwa ebikikwatako ngenda kusooka nkuweka video olabe embeera nga bwetambudde poliisi ya Uganda ngera mu bamanyi bazze ne bataakiriza embeera naye nga okusinziira ku babaddewo embeera mwe bajjidde baluddeeruddewo ko ngera mu bamanyi batera okukola naye nze nkuleetera updates okuviira ddala ku source wali wennyini embeera nga bwe badde etambula Red Zone TV wali batonaba kubanga subscribinga nga sinaba kubanga nkuwa olutambi luno njagala osooka subscribinge kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko subscribinge ku channel yaffe eno kwata ku kade aka notification oselectinge all obeere nga tomisinga nsonga yonna ate mu ngeri yemu sijjako wakujjukiza genda okyalireko omukutu gwe bayita Uganda 1 ng'ogwo nagwo omukutu oba member mu Red Zone Media Group era nga nagwo okuweereza updates mu mbeera yonna esoboka newankubadde ennaku zino tulinamu okusoomozebwa kw'ebyuma byaffe ebyafa naye nga waakiri tulina okutetenkanya tulabe nga waakiri tubaweereza mu mbeera etali nnyangu naye nga gwa mawulire oba updates zonna olina okubanga ozifuna njagala kubanga nkuwa akatambi kano obeere ng'okalaba gwatanaba kubanga osubscribinga saagala omisinge nga updates bweziti kyolina okukola kiri kimu kugenda teekamu Red Zone TV osubscribinge tubeere nga tutambula so kolaba akatambi kano then nzije nkunnyonnyola ebiki ebibaddewo. Yes, ebyo byolabye mu katambi ako biri mu kibuga Mbale oba kye bayita Mbale City era abasuubuzi abakolera ku kizimbe ekyo njagala okutegeeza bambi be bali maziga bolabye ekizimbe ekyo kisangibwa mu kibuga eky'Embale era njagala okutegeeza kisangibwa kye bayita Cathedral Avenue kati kyemanya bamanye Mbale osobola okubanga otegeera ekitundu ekyo Cathedral Avenue mu kibuga Mbale wakati ekizimbe ekyo we kikwatidde omuliro poliisi etuuse era nekola ogwayo naye okusinziira ku babaddewo nze bangambye nti batuuse leeti mukko naye waakiri waliwo era ebitonotono ebitaasiddwako naye ng'ekizimbe
kikutte omuliro no tegundaba kubanga gutegerekeka kiki ekivirideko omuliro guno ate nja kubanga era nabyo mbikuwa kikutte ku makya golunaku olwaleero nkugambye gwe twogerera kati eddakiika zitono nnyo ezakayitawo kubanga ekizimbe ekyo kikwata omuliro kati gwali ku Redzone TV nga toyagala kubanga omisinga updates ezifaananako bwe ziti njagala ate obeere ng'okkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel yaffe ne ya Redzone TV kwata ku kade akaka notification ojja kuba tomisinga nsonga yonna ojja kuba otambulira wamu naffe ebbanga lyonna bwe tutambula ne updates zonna nga bwe tukutuusaako updates ate naawe nga bw'osubscribe nga tubeere nga ate embeera ekukwatako yonna ogimanya mu budde kasita oba ng'otambula ne Redzone TV abantu b'omu Mbale mu kibuga wakati kyebayita Cathedral Avenue embeera bwetyo bwebadde abantu bali mu nnaku niwe twogerera essaawa zino abantu bali mu mbeera ey'okubeera nga ate teyeeyagaza njagala kubanga ate nkuwa updates endala era ngenda kubanga nzikutuusaako waliwo amawulire breaking news gwe ngenda okubanga nkuleetera obeere ng'obitegeera bulungi nnyo ensonga yonna nga bw'enaatambula wano mu ggwanga Uganda Redzone TV wetuli okubanga tukuweereza kyonna ekinaaba kizze naawe olina okubanga okimanya oba oli mu Uganda oba oli bweru wa ggwanga embeera yonna ebeere ng'ekutuukako ng'oggyeko embeera etali nnyangu esoomooza gye tuweererezaamu oluvannyuma lw'ebyuma byaffe okukurashinga n'ebiba nga byatufaako njagala okutegeeza tuyina engeri gye tutetenkanyaamu okulaba nga waakiriggwe ofuna updates mu mbeera yonna kubanga obwo bweyamu bwaffe okubeera nga tukuwa amawulire g'olina okubeera ng'ofuna neeyanziza nnyo mwenna abampereza bu message obwa Christmas neeyanziza nnyo mwenna abatudduukiridde mu mbeera y'okuba nga tuzzaawo waakiri ebyuma byaffe bibeere nga bibeera mu mbeera yennyini bye birina okuba nga bibeeramu tusobole okuba nga tubaweereza mu mpeereza ey'omulembe sijja kusoma amannya gammwe ng'era bwe baakinsabye naye nga bwekinaaba kyetaagisizza amannya gaabo abacontributinze kukubeera nga tuzaawo ebyuma ebipya tujja kuba nga tugasoma Redzone TV kwoli omuliro ogukutte ekizimbe mu kibuga Mbale gwe mbadde nziza okuba nga nkutegeeza ate nga ne updates endala zikyaliwo era nazo ojja kukkiriza obeere ng'otambula naffe nazo ngenda kuba nga nzikutuusaako ebbanga eritali ddene nnyo waliwo updates zenjagala okuba nga nkuwa wabula nga tonaba kuba nga osubscribinga njagala okikole obeere nga tomisinga updates bwe ziti bw'oba olina ensonga yonna wandyagadde tugikubaganyeeko ebirowoozo kirira wansi awo mu comment section teekamu obubaka otubuulire ekibuuzo kyo oba olina kibuuzo oba owabula oba olina ensonga yonna oba oli awo gye wandyagadde tukubaganyeeko ebirowoozo nja kukusaba ogende mu comment section wansi awo giteekemu tubeere nga tewali comment gye tutasoma tewali comment gye tutakeberako tujja kuba tukebera ku mbeera eyo tubeere nga tukuddamu tubeere nga tukubaganya ebirowoozo wakati waffe naawe embeera yonna ebeere ng'etambula bulungi nnyo bw'oba osobola okusharinga updates zino nja kukusaba genda awo olaba aka icon ka share katapingeko okwate link eyo gisuule mu WhatsApp groups zonna z'oyina gisuule oba mu WhatsApp numbers zonna z'oyina tubeere nga abantu tubawa amawulire updates nga zibatuukako bulungi nnyo okuyita wano ku Redzone TV tubeere nga tubawa ekyo kyennyini kye muteekeddwa okuba nga mufuna Sebambude Patrick nze mbeerawo nga mbaweereza ate njagala tuwuliziganye mu updates eziddako kubanga tukyabaweereza.